okujjako emitima emibi egitaagaliza enge n'effubitizi n'ebisigadde awo, oyinza otya okuteebereza n'okulowooza nti Allien Skin alina obusobozi obujjako Museveni? Kati mbuuza kibuuzo, bwe tuddira Allien Skin ne tumuzaayo wali bwe twamuleetera, gye simanyi oba twamugjawa, ne tumuzaayo ku Freedom City, alina obusobozi obujjako Museveni? Abantu lwaki mwagala okulowoozesa abantu nti Allien Skin munene nnyo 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 ate nga mwagala abeere mutono nnyo nnyo? Naye njagala okubabuulira, gye mukomye okwagala okusuula Allien Skin mwongedde maanyi, kubanga kati buli live yonna eyogera ku Allien Skin. Facebook, TikTok, TV zonna ziri ku Allien Skin. Era somebody may ask, who is this Allien Skin? Kubanga mwabaagala omuziikirako enfuufu, abaagala okumutta, abaagala okumutemerako enfuufu, abalemi fe twakuleeta, fe tukuwanise, mwamuteeka waggulu, kati muleete obujambi embazzi n'ebiwabyo mumuwanuleyo, kubanga abalemeddeyo. Okuva lwe yasazaamu enkwacco festival, amawulire gonna googera ku Allien Skin. The guy has sung for only 7 months. Abaganda gwe boogerako oyo nti Katonda gwe yawadde n'ennume ezaala. N'ennume ezaala. People, gye mukomye okwagala omusuula mwongedde omumuwanika. Kuba kati amawulire agandibadde googera ku struggle temukyagoogera, agandibadde googera ku principle ku Bobi Wine temukyagoogera, ku mukulembeze Bobi Wine temukyagoogera. Muli ku, in fact, mutandise kati okwenkanyankanya Allien Skin ne Bobi Wine. Mwe bennyini, if talina makulu, lwaki mumuwa amakulu nga ne Bobi Wine yatugambe bitalina makulu tetubiwa makulu? Kati amakulu ge mumuwadde galaga nti alina amakulu. So Allien Skin bayimba bisho, bayimba bibyo, lulinga temwabiraba, lulinga temwabiraba. Yabaffe Allien Skin bwe tubaffe twamuleeta, lwaki tetumukwata ne tumupakira mu mmotoka ne tumuzzayo gye twamujja? Lekanvena wano ne bankube ecupa omanyi bakambwe. Amazima gali nti Allien Skin bw'aba yalidde yatukoze bubi nnyo, tosobola kulya nga ffe twakuleeta. Naye abaffe Allien Skin wawe yawandiika nti talya, bannabyabufuzi abagundiivu nga balidde. Yabaffe Allien Skin yawandiika wa oba yatugamba ddi nti wa NUP. People, kino kyo kiyinza nze kintabula, mulowalinze struggle eno okutuuka okugamba nti Allien Skin alina obusobozi obujjako dictator. Allien Skin era kyekyali kigenzera ku Spice Diana. So waliwo abantu nga kwegamba struggle tulinga ababadde bagamba nti kati Allien Skin kagenze struggle eweddewo, struggle tekyasobose. Ekirala ndabye bangi ayinza atya okwegeza mu kulembeze, ayinza kujja kuba namala kundaga videos yakoze nga avuma Bobi Wine, nze sinaziraba. Naye kino ekintu kino people
lwakuba nti waliwo abantu be bayita bambuukira etokota. In fact abantu mwenna abali mu struggle abali mu NUP abaliddawo tulekerawo okulowooza nti buli anajja n'abaako kyakoze bwe tunaamubuukira ajja kufuuka wa struggle. Waliwo abantu nga bo bambuukira etokota ate abantu abasinga okuba ababi abalidde ne ssente ne balya mu struggle olukwe ne basigala nga beekweseemu be basinga okuvumirira bannaabwe kyekisinga okwennyamiza. Kati ate waliwo olutalo olusi lw'olwana nga tomanyi nti olwanirako munno. Ekintu kino ekyokugamba nti Allien yavumye Bobi Wine kyavudde mu bantu babiri bajjo ne Abitex bapromota nze bempita badimota. Because promoter ateekwa okuba n'omuntu gwakoze n'amutonda n'amutuleetera n'amutuwa. Kuba bwebawooza Allien skin ffe twamuleeta abaffe baamuleeta baamugjawa baamusangawa era endagaano yaabwe yali yakumutambuza kukomawa. Because bwogamba nze namuleese kati nange muntegeke ayimba ng'ekikere gwe kyasamba omumiro nange muntegeke mujjuze Freedom City. Omusajja alina kye yali akoze because Allien skin is not all that a good singer. Si muyimbi wa kabi naye yamanya ddoboozi lye nti si ddungi nnyo n'amanya bw'aligattagatta ne bw'agatta ebigambo bye ne bivaamu omulamwa n'omukisa gwe. Tomuddi naye ayimba ebintu byebimu ebyo naye ye ali ng'ono. So bano olw'okuba Allien skin yabamye so kati kwe kusalawo okuleeta ekyo ekibooziboozi bamanyi nti NUP erina abantu bangi tumukube tumusuule ku ttaka. Are they promoters or demoters? Omusajja yakera ku makyanaga abayimbi ba Uganda bonna biyenje kati ng'omulaba atavujjana n'abayimbi. Allien skin gwe mwagamba nti waakabi muyimbi mulungi nga palasa amaze omukuba kayate mugamba muyimbi mubi. Mutegeke Big Eye ayina oluyimba baluyita wife material. Muyimbi mulungi mumutegeke mujjuze Freedom City. So banange Allien skin bw'oba onvuma oba okolaki naye mbagamba nti Allien skin nze nga bwe nayogera ng'ajja nange namweripako nenjogera ebigambo nga birungi gyali era nkyayogera birungi gyali. Okitegedde? So mbasaba abavubuka muleme kukozesa PhD. Pull him down. Bwe munakozesa PhD mugenda kutamya abantu struggle, mugenda kutamya abantu abayimuka, mugenda kutamya abo bano babajjo mubaleke batobe byabwe ba Abitex. Allien skin byakola emyaka gino gyabikoleddemu jeje emyaka ne ba Bobi Wine kamiliyoni bebekulu bye bakola. Bebekulu yayimbirako ne ku meza ya Nabagereka. Kati Allien skin ajja kutuka ekiseera akule naye byakyakola abikola ng'omuvubuka. Yeetagamwita as guidance naye so si kumukuba kumuteeka wansi buli avaayo ne mutema buli avaayo ne mutema buli avaayo ne mutema. Mumwali banyunyusi Geoffrey utayayimba oluyimba n'agamba titeri alumirirwa nga talina kigendererwa kati mwe mwefuula abamulumirirwa nga palasa amukubye mwalina ekigendererwa kati kifudde muwulira bubi. Allien skin akuze aguze akamotoka azimbye akayumba olwo naye yalidde. Mu Uganda temuli atalya yo abaffe bannabyabufuzi be tumanyi abatambulira mu zikonvoyi bo nga temuboogerako. Nenakamwe yalidde wali oyo omusajja oyo yagamba wano muna ne Deriki baalidde kati bwe baalya muna ne Deriki bwe baalya struggle ndoza kwe kutulema. Spice Diana yagenza mu house project ndoza struggle kwe kugana. You wama timu Allien skin juu sana.